sibu miese no tobirina kweweka tobirina tobirina weka kumba ate ya msiza mula ba makoti basudde kunkato mikasa bibaluma bali kubi munange tewecha wa tobirina kweweka nange bwento sibu miese no tobirina kweweka what happened checha bawo Yesu yebazibwe amen muganda wanga yasoka bali bamutusa bwe batumudwaliro nazibwo omunwa nafa okubiri twamusanga mbulilinga afudde fo wafe wanga twafudde muntu wateka kufa ngechinto bante obachichi ikivonji baluka chokka nayo mwaka gumuntu zise mubaganda wafe babiri nasenga wafe nayo muntu wanga tafudde wafente obange mbuzi obange chintu ngabwechiti Gamba omutego gutta abantu mu family yaffe. The spirit that kills people in our family. Njagala gutta yo je kwafa. Go back to the sender. Muri nyali ya Yesu. In the name of Jesus. Ebizibu byese no tobirina kwewe. Tobirina. Tobirina weka. Komba. Ate ya msiza. Mula ba makoti. Basudde kunkato. Mikasa bibaluma.